Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako ku ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako ku ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako ku ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako ku ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako ku ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola
mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero
ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola
mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi, naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola. Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi, naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola. Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi, naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola. Mwasibye mutya musibye mutya mwasuze mutya nateera mu kaco kano nze Bukenya. Olunaku olwaleero ngenda kukutunuzaako kumu ebyo by'obadde tomanyi, naddala ebifa ku nnyanja. Obadde okimanyi nti nno ku nnyanja waliyo olulimi olwayo olukozesebwa lw'oyinza okugamba nti lulimi lw'abalunnyanja. Abalunnyanja be abantu abakola.